それで、まあ、シビルロンジーか、ブリンジーも、やかり。ジェトワヤワイマバリコワタナガゲンダクフンバ。ジンバウチンバボリラモコウ。メベンリンゼベムナジャオニロタンコウギラ、ワテムナジャシジャコウギラ。Kwa nga bendo gila vijia kuyamba, viyambe noyo mkwano go, viyambe ni familia yo, viyambe noyo ya galo kuja kucheyo na inga taina chansi. Mweje mwele invite nga mkwano jo, bagambe walu obo pia katovuze. Kabaga logenda kui ya senti. Tuna mkwano go mwite, mwite, walu vienja galo bata bila tebi yamba, tebi jia kuyamba anzi katinze na, na banta bila nebi nyamba katenawe kankutabili kuyambe. Mkwano walu wewe nakula wano alaivu, vana nivangamba tuwe namba za kampaneyo, tuagala kujira mkampaneyo. Mkwano ze namba za kampane sizi na, jena itira mwe Uganda. Na yeti njagalo baga mbaba nange, mbaba ya gala kuja kucheyo kuzisa kampani zitegera, kuzisa kampani zitegera nguva Uganda. Eno tuja kubona abona muganda wange. Waluwa abali bambuza, ononyeza kampani ya mwakatari, nze kampani ya fisiji nonyeza katari kubanga teba mani. Nubotuke Uganda nze teba mani, neno wendi kampani teba mani. Nubuza manija weno tamani, mpozi waraba anga nyambade informa gambono kandama wange. Wa kampani yangu. Na abana abasinga bamanyi nti kampani yo ojukolera obululu ojukolera katale nedda. Zechemba saba banange mujere mu kampani zitegera muleko bo okukaba client tansa shula sente client tatusa shula sente na iyi kampani ya famunange. Te walo abana ade ba comprehend ezo kampani za shula sente enton. Ero ve Uganda ngo chimanyi sente zo gendo funa kubango signinga contract. Kampani tiso ya kusasula sente ntono ze watasa iningira ngova Uganda. Osoka nusa ininga, neotegila sente zogendo fune weru. Na ye instead okubele yomo viyumba permanenti, client na koze sanga, takusasula nukaba, nufune vizubunga, toina kuyamba. Na ye kampani ya fairly safe, in case we mfune chizubu, maso kudayo kampani ya sales kinga na mwalabu. Mbifune chizubu nganzira yu. Hala ade wambuza o inaika manza ikama ange ntambula na yu everywhere you go. It's like M10. Ntambula na yu teva kumsawo. Ateva mkwane zinafunye mune chizubu comment siziraba. Na yu abana joba ade wambuze buzo. Nga saa bada mkwanga comment si. Sumi ange yazu kweso baru hachi sumanyi. Na yu bwebuze chubuzo chonja kuda munga maliriza enogonji. Eno alive. Buze chubuzo chocho ya gala mkutegeze ne kampani zo ya gala mkulagiri lezobo jira mungo ya gala kuja kucheyo kampani ntufu ya kubanga nzukulagira atenga mkudame buzo vyo na yes gunde sumu yange ya vanyo kuleta zi comments so kulaba comments ze buzo vye mumbuza. Walo mwana abada ya gategero batubira na ikama ikama ino yange ntambula na yo 24 hours ntambula nayo ikama yo bojira mu company ntufu ikama yo tambula nayo bosta so ajukuterekera ndoze yango ojiraba ate waluwambuzi za sente za febazi tuwela ku ATM ATM ndozo jiraba eriko company yange bobo manyo okusoma obulungi sente za febazi sindikira ku account sibi nebyo kwelega ne boss ite yansa sudest yako zechi sente zo bazikuwela ku account yo. Bosi asasula kampuni, kampuni ne kusasula. Mabeko za ntubu sente butono. Testo liya sente na yungu zirira mbulunji. Instead okulia sente mbulumi, nukula bosi na ata kusasula. Sente za angenze ndozo laba ATM yange wenzifunira. Nzifunira ku ATM. Sizifikaba na bosi nte yansa sude nkoze te vansa sude neda mkwana. Ati nechilala, tibela ne insurance. Boja mu kampani yaffe obera ne insurance in case borwala kampani ebe kusasulira eddwaliro ofuna insurance card oyina okubeera nayo si bino byolwala mpaka oyina okukola mu kiyumba nedda borwala sometimes bw'oba olubi osobola okudda ku office n'ofuna treatment naye ng'oyina card insurance ndowooza ogiraba eriko amannya gange
naga kampuni. Kati omulala badde ambuuza eyo kampani yammwe esasula busente butono. Mukwano, teri sente entono. Teri sente entono. Esente kisinziira engeri gy'ozikwatamu, engeri gy'ozigenda ozikozesa. Uganda wali ofuna sente mmeka? Kati mwe abagamba nti kampani esasula sente entono. Kampani esasula sente zezimu. Sente nyingi zikuyamba muganda wange, zino sente nyingi. Kampani yaffe esasula sente nyingi kubanga ova e Uganda ng'okoze contract, ng'osayinize contract. Sente z'ogenda ofuna eno ebweru. Nze kye nsaba abawala baagala okujja ku kyeyo, temuddamu kwerisikinga life zammwe bano. Like nga ku ofiisi yaffe twafunye omwana omulalu, kati singa yajja direct muganda wange. Omulalu n'abeera mu nnyumba y'omwalabu nga yajja direct. Omwana ayasiza amadinisa, ayasiza endeberwamu, kati ani gw'osobola okwasa ebyo ebintu n'akuleka mu nnyumba y'omwalabu nga bw'omanyi omwalabu. Naye bw'ojjira mu kampani yange bw'ofuna ekizibu, atulisita oddayo ku ofiisi. Oddayo ku ofiisi n'ofuna obuyambi ne bakulabirira kubanga Abannayuganda weebali, tulina ba koodineeta Abannayuganda weebali. Naye kati gw'olwadde oli mu kiyumba mpaka oyina okukola. As a must, oyina okukola. Naye kati nga ffe bw'olwala osobola okuddayo ku kampuni n'osooka n'owummulamu. Kampani yaffe era naye erina disadvantage na advantage. Si kugamba nti erina advantage zokka. Teri kintu ekirina advantage nga tekirina advantage. Waliwo abaana bangambye nze siwakola mu biyumba okuzungazunga. Ng'omanyi okuzunga nga bwe kuyamba, ate si kya must nti ozunga. Neno Abalabu waliyo abaavu. Waliwo Omwarabu nga mwavu ye nga kadaama amusobolako emyezi ebiri oba mwezi gumu. Waliwo oli ng'asobola kadaama emyezi esatu. Si buli omu nti Mwarabu asobola myaka ebiri. Kyobola kampani yaffe eyambako abo abaana, eyamba ku Baalabu abaavu, ate eyamba naffe nga ffe abanafu. Nze bannange okuwulira amazima siwakola mu kiyumba myaka ebiri. Nobanga bansasula obukadde 8 nedda. Gwe buulirako mukwano gyo, inviting nga mukwano gyo walimu abaana baagala okujja ku kyeyo naye nga batya nti Abalabu babi. Yes, Abalabu walimu ababi naye walimu abalungi. Kisinziira chansi gy'ofunye. Kati nga ffe bw'obeera ng'okyusakyusa guno omwezi oba nga wafunayo ekiyumba ekibi n'okigumira, omwezi omulala oyinza okufuna ekiyumba ekirungi. Ate waliwo abadde bambuza ezo kampani ki? E Uganda osobola okuyitira mu haamu Old Kampala opposite ne Old Kampala Primary School. Osobola okuyitira mu Isabu. Isabu yo sijja kulimba, simanyi weebeera, naye ereetamu eno kampani yange gye bayita Masadiri. Waliwo kampuni gye bayita Jaga. Jaga ebeera kumpi ne Kabalagala. Kabalagala kumpi ne police like that. Waliyo Sera. Sera naye simanyi bulungi weebeera, naye eri mu Kampala. E Uganda zibeerayo kampani nyingi ezireetamu eno kampani ye Saudi. Bwe tubeera e Uganda zibeera kampani ndowooza eziwa eno kampuni yange ziri kampuni nnya. Naye bwe tutuuka eno e Saudi Arabia tufuuka kampuni egi, tufuuka muntu omu. Kati mbabalira anda Masadiri kampani yange. Ayagala obuuza ekibuuzo kyatategedde mukwano nnyambo kimbuze kubanga essimu yange tereeta comments. But I will answer you later. Bwe nzisangayo ngenda kuddamu. Ssimu yange oba yayagadde okufa mumanyizi mu China, Abachina nga bwe mbamanyi ebintu bye batuleetera. Noonya comments we ziri tezireeta. Naye gwe buuza ekibuuzo kyoyagala otegeera ngenda kuddamu. Ngenda kuddamu. Njagala nyambe mmwe abakazi abaagala okukola naye nga batya nti Abalabu bali. Bagire mu kampuni ezitegeera. Alo omwana yangambye nze okukola nga okuzungazunga. Naye gwe omanyi okukola emyaka ebiri nga towummulamu mukyala. Naye bw'ogira nga mu kampuni zino ez'okukyusakyusa, bw'otuuka ku ofiisi atuyisa ofunamu ka resiti n'ofunamu olunaku n'owummulamu. N'obeera ng'owummulamu nga si bino eby'okukola emyaka ebiri nga tokyusa, olumulwadde nalwo olina okukola. Mukwano, nza muto gwe bulamu bwo tobusaasira. Nze bannange najja nga ndi katono, singa naye pampali kamu ebino ebiyumba eby'emyaka ebiri nali nja kudda e Uganda nga banziza mu ddwaliro. Ekibuuzo kyoyagala obuuza mukwano nja kuddamu.
kampani yaffe okusasulira akakawunti. Ndoza ATM yange ogiraba, ekintu nja kiddamu emirundi mpaka nga mukitegedde. Kampani yange bosi yakusasula. Wali abajja okumbuuza okola bwakadaama, Yesu ndi siniya kadaama. Nkola bwakadaama, sirina mulimu gwe nkola. Nkola bwakadaama naye ssente zange bazimpeera ku ATM. Ndoza ogiraba. Kampani yange oba olina okubeera ne ekintu ekyokukkiriza okukolera mu eno ensi nga ikaama oba ikaama nga yonje taddewa nga sigiraba obeera ne ikaama ndowooza ikaama ogiraba abaana abamu bangamba nti ikaama zaabwe bwe baatuuka bwe batte bamanyi ne bboosi we waziterekera yaffe bambi kampani otambula nayo in case bw'ofuna ekizibu oba osobola okufuluma bw'otuuka wabweru n'obuulira poliisi neera bwe yina ikaama eba esobola okukuzaayo ku ofiisi yo bwe baakujja kati ebeera ne kaadi eno naye era ya kampuni yange eba eraga kifaananyi ekyo n'eraga omulimu gw'okola ne kampani gy'okoleramu otambula ne kaadi zeezo zibeera nnya eya kampuni yo ikaama ATM yo ne insurance card eno in case bw'oba olwadde kati abo abagamba nti kampuni ezo zisasula ssente entono mbasaasiridde mwe abaagala abagagga naye nga toli mu mirembe ng'oyagala musajja mugagga naye nga osula wabweru n'oleka omwavu naye ng'olina emirembe gira mu kampuni ekuwa emirembe okusinga okujja direct mu kiyumba ate nga tolina mirembe abaana bali omaani bakaba tebabasasula ssente ffe ku kampani yaffe waliwo omwana yakola emyezi mukaaga e Jordan nga tebamusasula ebyo oba okola biki naye kampani yaffe every month olina okufuna ssente sijukubira kalango naye nze njagala abaana bannayuganda tuleke okubonaabona kubanga tukola nnyo kampani yaffe sijukubira kalango lwakubanga nti ngifunamu nnyo sijukubira kalango just nyamba mwe abaagala okujja ku kyeyo naye nga batya mwe abaagala abawala mwagala okukola naye ate mwagala n'okufumbirwa mukwano sooka ojja okole ssente okufumbirwa tekuggwayo nize mukwano gyange gye nasoma naye gyonna gyafumbirwa naye teri yafumbirwa gwe neegumba kubanga obufumbo bwonna bulongoto kati beegomba nze kubanga nze kati nkola ssente every month nfuna salary waliwo okubanga oyagala kuyamba abantu naye nga tuyagala bayamba kubanga gwe tonaba kukola ki tonaba kufunamu kiba kyetaago sooka olaba advantage ne disadvantage kati nze bwe nalabye nti maze contract nendaba nti n'omulala asobola kubanga nze naali munafu nga bagamba gona asobola naye nkozi neemalako alhamdulillah kati bwemazeeko nawe osobola nze wenkoledde neemalako kubanga naali mu kampani entuufu singa najira mu kampani nga si ntuufu mukwano nandizeeyo bakyali ne bansekerera ne Land Road ne baddamu okunkonkona naye kati Land Road mugambe taddamu kozi najira mu kampani ntegeera ate nenkola nemalako kontrakiti bw'oba olabye eno vidiyo gisharinge ku mukwano gye gijagala okujja ku kyeyo gisharinge ku baana abo abaweddemu amaanyi nga bamanyi abalabu tubodaabona bw'ogira mu kampani enungi tusaabonaabona abaswiti musiibe bulungi kambewo n'ebirala ebyokukola naye sharinga vidiyo sharinga kwegyo mukwano gijagala okujja kuba kyeyo kubeera basini ya kadaama nga nze sharinga bakitegeere nti esente ezinyuma z'omwalabu ng'ogidde mu kampani ezitegeera.